Uganda, Byogere. Famire yo eriri nyane gende Dubai kumovunana. Nze company kebere mfuetia. Kaverenga bajogerera bigambo ki naye nge existinga wano. Wano. Bwe nsoma mateeka mweri. Manya nti famire yange lirwanagana nayo ne bagisesemya. Teri yo asikali gwe bawa nyumba yekka ng'omuntu. Era bw'oba okolera kampani musula mwenna abanagana ba Nigeria wamu. Murumu ne musula abantu mwenda. Mu Nigeria omanyo sula naye. Babera obayomba banagana nja kubwa yombozi ndala nyate. Kasoke tubatangaze kya passport. Abanagana babereka nabo ba Nigeria. Nja kunyonyola mize jabwe. Tuliranga ku muntu agendede ku passport etali. Na kibulira ko ko naye chaku. Kati bazifulumira ko nyo. Okufuruma n'otuuka wana abaana bajja wana Uganda. Kati process ebeera bwe. Akwata passport yetali ye n'afuna dola ebi. Bitano. Ono gwajiwa ku kisaawe ntaba amuterako ne dola bitano wansi. Tabaako kirala kya mubuuza. Ng'akoona mu entrance. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Mkutu kwa Uganda Byogere. Yanaje sinzi lukwati nga otulava. Weba nye balide dana kuizo subscribinga. Nukushiringo commentinga. Nzika kalamu de ansa nine pita ku kamera tugeza kukwata tumulungula ensonga ezikwatagana ku bannaffe abali mu ggwanga lya UAE oba mu mawanga g'Abawarabu awo ezigeza kukwata zitambula n'okutwalizibwa China Calvin Kayanja Calvin yes, mu kaseera kano ensonga gye mbadde nsaba tuwogeremu eri abantu abatulaba kuba kati efuuse tokubdede actually mbadde nane message gye mbadde nayo okulaga lwa kuba nti kati esimu eri eri waliwo munnayuganda omu bya mirundi ebiri abamu babazi babookya nabi akatambi akamu ak'omuwala ng'alajanire bamwokya Aisha eyindiya katambudde nnyo naye ndaba awuwo Karo Mbabazi eyaziikiddwa mu ddungu bano bo abogera abamu bagamba nti baayita bati balina kampani nsonga lwaki bamaliriza bakoze eki nalabako sitole y'onoomuwala gwe bayokyeza India nga bagamba nti bazadde bo ab'enganda ze babba ebintu byenu n'agamba wadda yeeri n'akola wafiiranga bamwokyeranga nga kyekiramu kye yali akoze I don't know oba sitole kizo olina kuba n'abantu na lwaki okuleeta emirambo okomyawo emibiri gy'abo abagenzi kiira biko kubanga kikalubyemu okwo mu kaseera kano bangi bannayuganda babaziikayo babwokyezaayo bafiirayo lwaki kikaluba so problem gye tusinze okusanga be bantu obutayita mu makampani okitegeera sigamba nti amakampani gayamba abantu abalina ebizibu ebweru naye ku message njikuwe naye yapanga 17 ngayita mu kampani nakati naye kampani ebane capacity ekuza bobo fili de bweru either forcefully oba peacefully wano kampani zibazitwala ne makoti olwo kuzi omubiri ne bakaka government ejeyo banka garantio wa milioni 5 bazo mulambo katonda mwanyi nazo ba muganda wanga asobola kuyitira wonna woli kitufu sagala kugamba oba sagala okirowoze nti bwoba ovudde mu Uganda n'ogenda mu ggwanga lyonna oba odusa okufa katonda waddembe nnyo switch oginyigira wonna woli oba oli mu Arabu oba oli mu America naye ffenna njagala tukimanye nti expenses z'okuzza omulambo wano nene kiri very expensive okuzza ng'oli mayiti dani okuzza ng'otambula so amakubo g'okozeseza ogenda ebweru ye assurance yo nti eizo ddanga oli muyi oba oddanga oli mulamu okitegeera nti abantu abakututte ebweru kati just imagine ogenze ebweru oba weetutte kisigala ku famire y'okuzza wano okukalinga costs okuzza omulambo gwe oba ofiiridde ebweru tubadde wano ne families ne tuziyambako okuzza emirambo zaazo mu process naye nga sente miliyoni 2 ku 17 be bazeetereddemu okuzza omulambo 17 kati gwe wenna famire bw'eba terina capacity oba tebalina bye batunda bya miliyoni 2 kuzza wano mulambo teweetantala genda bweru nga tolina assurance nti bw'oba oyise mu kampani ebizibu byo byonna n'okuzza mayiti bikwata ku kampani
Yo government eragira kimu omuntu ono mumuze wano bo mulambo guno gudizibwo wano ngabwe mwakiriziganya na fe mateka nti kibijja bawo nti omuntu bwa abakatonda muiti debwe rwakola ki adizibwo wano munda banyo ku kisawo nganzize emirambo gy'abaana abafudde abama company kubanga facilitating center bakola ki wali era okulekanga company ekoze mputu negana atera company yo nabwe bekoze mputu koti esobola okugigolola ettumba oba government ne busigala buvunanyizibwa bwayo okuza omuntu oba muyi oba mulwadde oba afudde sagala nyo tulowoze nti bwogende ebweru oba oba odduse okufa ne kizibu wala nyo omuntu bwogende ebweru nga toyise machi mu mateeka banji bebaziise mu Dubai kubeno gye basinga okusizika banyinaffe e Dubai nga ne famire tezimanyi ebyaddala kuba omuntu okuziikibwa ebweru famire ye yina okukkiriza omukyalo yaziikiddwa mu India gwongambye nti yagamba nti famire yali ebintu byangenze bwe mba nfudde nziikibwa wano ekyo tekikkirizibwa ebweru tolambirayo nti nalama kunziika wano famire ye yina okukonsentinga n'ewandiika nti omuntu waffe yafiiridde India yono nono neffe tukkiriza omuntu ono aziikibwe wano aziikibwe India embassy n'ekuuta ebbaluwa nti akole ki kati waba takyakwatagana nabo omuntu bw'oba ofudde oba weesalirawo no. Oyinza okuŋŋa nti wafudde tokyakwatagana bafamire yo oba okyasobola obyogera so famire yo yeesalawo bameka bafiiridde India ne baddizibwa wano famire bwebebu eyina obusobozi obusonda akasente oba Uganda community in India mbebaza nnyo mukolo mulimu gw'amaanyi musondedde abantu bangi sente ne badda wano okitegedde ne famire yo yesooka okukonsentinga teriyo kiraamo ky'okolera bweru ekyo ekyokuba nti omunnayuganda oyo yayokebwa oba n'abo abaziikibwayo bangi baziikibwayo lwakuba nti famire tezirina kapasite zibadda wano n'abo ababatwala nga bagendedde ku bantu buntu akututta ebweru ali Dubai tewali wano we bayinza kumutu esingira kumukwata bw'oba ofuniddeyo ebizibu ebweru bw'omala gafiirayo n'ofiirayo katonda n'akuyitirayo kitegeere bulungi nti omuntu oyo tajja kukkiriza kuvaako miliyoni abiri n'abo abatwala ebweru tebalina kapasite zisonda ssente zeza wano mirambo kiri very expensive families zitunda buli kimu wano nebalemererwa n'okuza omulambo omwana yali agenze kukola kubongerako ng'ofiira bweru so gwe wenna nga tonnasimbula wano genda bweru bino bitunuulire nnyo naddala mwe abagenda n'abantu kinnoomu nammwe mwenna abagenda n'amakampani agabaga nti gali Dubai kino kinyigamu olaba kinyiga makampani wano waliwo amakampani agagamba gasinzira Dubai gagamba nti gasinzira Dubai omuntu yenna okutwala ebweru alina okuba nga alina kampani wano gavumenti nga yagiwa olukusa nkujjukiza bw'oba ofunidde ebweru ebizibu famire yo tegenda genda Dubai erope mu Dubai police erina kuloopa wa wano mu gavumenti yawa ya wano nti abakutwala ebweru ekitongole kyekino ne bakiteekako amaanyi ne bakitwala mu kkooti bino byonna bibeerawo osobola okugamba nti ogende Dubai oba awantu wonna mu mbeera zonna naye ekizibu ekikyasinzeeyo obunene mu nsi kufa kati oyo atwala atya omuntu ng'asinzira Dubai letashum naga nti alina ofiisi namusitula namugya wano kikiyitibwa kukukusa tebagaba employment visa bakuwa visit visa ogenda ng'agenze okukyala era visa yo bw'ebaako nti ogenze kukyala teryananyezebwa ku nsonga zo mugamba omuntu ono namuleeta naye tewano teyajja kukyala olaba nti aba amaze okuvaamu toba naakuvunaanyizibwako yenna so amakampani mangi olwaleero agagunjiddwawo naddala mu UAE agatwaleeyo bannyinaffe nga bagenze nakubonaabona ne bagabajjako essente empitirivu ng'ate n'abawalabu babawadde omuntu n'abeera mu buddu bw'endowooza mu buddu bw'okumubba ne buddu bw'omuwalabu muwalabu agamba nakuteekamu naye ng'ate yamanyi yeesasulira omwana kubanga wano toyina woyinza ba tracing yes. Bannyinaffe bangi abaziikiddwa Dubai bangi lwakuba nti ebimu tebiragibwa mu kamera
Abalala bagendera ku passport senjamu. Olina akwata passport etali ye, n'olwo kuba ayagala genda bweru n'agenda. Neri kyaliwo ebyo. Nyo. Banji bafiirayo ne balemererwa okudda lwa bipapula binoonyerezeeko. Nga nemba seteyinza kumwa identifying obagamba nti ono mona Uganda. Kuba tebamanyi bwe yayingira. Oyinza otya okumweyimirirako. No. So oyina kuziikibwa wa? Oba yonna gy'ofiiridde. Gy'oba ofiiridde. Naye nga problem esinza okuziisa abantu abo ebweru ziri costs. Ate tebafiira mu UAE mwokka oba India. Bafiiridde mu America n'owulira nga babookyeza ne bafiire Denmark naye bafiirayo. Njagala oyogereko n'abantu abo mikwano gya bakwokyayo abali e Denmark mu UAE abali eyo mu Bungereza. Obabuuze kikostinga kitya okuzza omubiri wano. Bangi bwe baziise mu Europe sirugamba lwakuba nti kwagala naye olwa costs. Nga tekyalina kyakusalawo. So omuntu yenna akutwala ebweru olina okusooka okwetegereza. Alina capacity nazo omulambo gwo. Omuntu nga tannakutwala bweru soko omupimeepime. Ddala omuntu ono alina capacity nazo omulambo gwange. Tomanyi Katonda gy'agenda kuyitira mwannyinazo ba muganda wange. Okufa tteeka naye bakuyitidde wa. Onadda ku bijja by'abajjajjaabo oba ogenda kukuba bazadde bo na famire yonnaku yalubeerera. Gumaye mwana okugenda ebweru n'afiire n'omulambo gwe ne gutadda wano. Jangu tuyiyize eno. Nze famire nzirabyeko zibeerawo wano. Ne basonda buli kimu kyonna naye okuba omuntu tasobola kutracingibwa. Ne baweza ne miliyoni abiri egazza wano omulambo. Omuntu n'alemererwa okudda wano. Ennaku tejja kuva ku famire yo, tejja kuva ku maama wo. Tesobola. Okitegedde? So omuntu yenna nga tannakuga nti nkutwala bweru. Tunuulira nnyo safety yo. Ate era ne bw'oba ovudde mu bulamu bw'ensi n'oga nti ngenda kubuvaamu ng'ogenze nga Katonda akuyise naturally. I know. Iyi kuba Yesu Omuwalabu ne bw'aba takutulugunyizza. Acha death jeri. Iyi wadde oli waddembe okugwa obugwa onofa. Oli waddembe Katonda ogandye essaawa ye ekoze eki? Tuuse. Iwiddeko naye omuntu akututte ebweru alisobola okwetikka omulambo gwo n'aguzza wano. Either forcefully oba peacefully. Basajja babeera balaga nti ajangu tuyiyize eno. Naye nga akututte nawe okimanyi mukwano gwo. Mukwano gwange. Talinayo na poloti eri miliyoni asatu. Oyo bw'omala okufa, kosita eza miliyoni abiri ateekako kakokola tondeka nnyuma. Ate labayo, lwaki baganda baffe bafiiridde nnyo e Dubai, Abu Dhabi ne batadizibwa wano. Ekisooka n'abo abakozesa bakimanyi tebali mikono mituufu. Ne bw'ofa ng'okolera Omuwalabu ng'akimanyi nti wajjira ku visit visa. Wano balina kuziika mu ddungu lwaki? Wajja kukyala si eyakutwala ebweru. Okitegedde ekyo? Nkiwulira. UAE gye basinga okusinga abafiiridde Saudi Arabia wano tobala nga bakomawo. Abafiiridde mu Oman tebadda wano, Jordan tebadda wano. Wano baali bankazaako na lyakuzza mirambo si kyagipostinga. Naye baali bakutaddeko ekyo. Mwoza bafu, mwoza bafu. Ani lwaki sibazza? Nze njagala nnyo okuyamba omuntu omufu kuba nkimanyi ye yeetaaga obuyambi obutuufu. Temusiima abalamu. I know. Abalamu temusiima ffe twabakoowa dda. Naye omuntu Katonda bw'aba amuyitidde gy'ali nnyamba nga nkimanyi nti omuntu oyo Katonda ajja kumpa omukisa ogusinga. Ati nze nkugamba kino bo bawoza nnyo kayanja olinda mufu omuntu aba ahumudde yeetaaga obuyambi obutuufu. Okitegeera? Naye kino nze nkikukubiriza. Ate njagala n'okubatangaaza mugendere Dubai ku visit visa. Naye akabi kali mu kubanga ofiiriddeyo temudda wano. Either famire yo ng'ena contributinga ssente ezizza omulambo wano. Naye bw'otunulanga n'olaba nti famire yo teyina capacity esonda miliyoni abiri kuzza mulambo gwo wano. Gendera mu kampani. Naye gwe bw'olabanga famire yo eyina kapasite esonda miliyoni abiri weetantale visit visa. Nokimanyi tutisiza n'okulinnya nnyo. Ani nkubuulira gwe genda ebweru ogenze kukyala ofiiriddeyo. Nkugaye teri Muwalabu akozesa mwana Dubai bazza wano mirambo bameka. Teri Muwalabu akozesa mu bumenyi bw'amateeka kimanyi wajja kukyala agambe nti akuteeka mu ssente. Abawalabu abola be basinga okwenyaganga ebizibu bize. Bero awe Dubai olufiira wa Abu Dhabi batebalwawo kukuzirikira olwaki. Bosi wo tayagala kuinkaalinga cost season
Ekisooka kimanyi bulungi nti oli mmenyi bw'amateeka babaleka mu malwaliro. Kye tutunuulira kati kya kusemba sekazito. Etubuulira abantu baffe abafubire Dubai bali bameka. Ekisooka tebayita mu makampani. Aba batwala mikwano gyabwe bantu muntu atalina na kapasite za muntu. Sogera kutulugunyizo. Njogera ku muntu ng'oyitiddwa. Katonda akututte. Kakala mbaganda baffe bameka abayitiddwa mu America. Bangi. Ne baziikibwayo. Sigamba nti tebalina busobozi. Naye olw'okuba kya bbeeyi nnyo, oli abalamu agamba ssente zino tuziteeke mu muntu ono kudda wano kuziika. Lwaki taziikibwa eyo? N'abalala lwa busobozi. Weetwala famire, nkugambye bw'omala ne weetwala ebweru oba n'ogenda n'abantu abatalina kapasite za mulambo gwo. Famire yekirimiriramu. Ne bwe wali okozeeko bonna. Iya. Bugenze. Zonna zigenze. So mu mbeera eyo tukisanze nnyo Dubai. Bantu babeera ku bumenyi bw'amateeka, bagendera ku visiti visa, bagenze n'abantu simanyi namulaba ku intaneti. Omuntu yenna teri ayagala kuteekamu costs. Abantu olwakuba bakola companies ebweru ne batazikola wano Uganda. Kubanga bakimanyi omuntu bw'anaafiira ebweru balina we bajja omujja. Muntu bw'anaaba ebizibu alina gye bajja omuzza. Naye gwe okwata mutwe gwe mukalu n'ogandi ngenze bweru simanyi waliwo antwala e Dubai naye ali Dubai. Bona afunirayo ebizibu. Amireyo eririnnya n'egenda e Dubai okumuvunaana. Nze kampani kebeere nfu etya. Kabeere nga bajogerera bigambo ki naye ng'existinga wano. Bwe nsoma mu mateeka mu eri, manya nti famire yange erirwanagana nayo ne bagisesemya. Okitegeere? Tukyali ku mukutu gwa Uganda Byogere, ensonga zikyali nnyingi era tugezaako kubata tuzimulungula mpolampola. Tuyine Calvin, ekintu kino ky'omola. Ekya omulimu gwa Nakyewa. Gwa Nakyewa. Bwe tuli ba mitima mirungi muganda wange. Okay. Kakati tutandika. Omusajja wange Peterson akwata kamera. Azambuuza ekibuuzo ekigamba. Lwaki abaana ne baba wano mu ggwanga lya Uganda ne boolekera eri babajjako paasipooti zaabwe? Mu mateeka amatuufu tolina kuggibwako paasipooti yo. Nkiddamu mu mateeka ne contracts ze basayininga. Documents ze zikwogerako nga ID yeyo kifo kye tuyita endagamuntu wano. Mawanga mangi muziyita ikama. Mawanga mangi muziyita Emirate Side. Mawanga mangi muziyita Employment ID. So nga bw'okiyita okusinziira mu ggwanga mw'oli. Document yeyo erika akafaananyiko n'erinnya lyo n'omulimu gwo erina kubeera mu mikono gyo. Passport ye inakubeera mu mikono gyo. Naye ekintu kino lwaki abawalabu babajjako passport? Kuba nakyo twakinoonyerezaako. Buli muntu yenna omunnayuganda w'abeerera ne document ye alowooza kudduka mikono gya mukamaawe. N'abo abalina document si zaabwe makampani nga bagakolera ayagala kupuluka yeeyiyize geze walala. Kati abawalabu ne bakisanga nti abantu bano tebava liwinze kiri mu tteeka. Nabo ne batandika okulivoola. Muga muteeka kiri nti omukozi alina okuba ne document ye. Ng'akola nazo. Ng'akola nazo era nga yazitereka. Ate n'ekyokubiri abalala balemereddwa zitereka. Bannayuganda buli lw'omukwasa engeri gy'aba nti kati nga bwe ntunuulira bannayuganda baffe abakola mu makampani. Passport ye tagenda kutambula nayo. Agenda kugireka mu nsawo. Yokka ensawo gy'alina talina luumu. Luumu gy'alina nga bw'ogamba nti wuwe ye bed space. Kazi bed space zibera bwezi nibateka ko kati. Just imagine bed space oyo oli wa ino kutereka era buli kimu kicho kisangawo. Kati aba Nigeria na abantu abali mawanga ago mu bumenyi bwa mateeka abanagana na mawanga amalala ne bajjanga mu nsawo zaabo ne bajja mu passport za. Kati bed space inza kubera basulamu abantu nga bameka bameka. Bed space kitegeeza katundu ko kuwosula. Obuliri ye bed. Ngamba room yo kati geze. Room esobola okuba nnene nga bwola beno. Naye ne bateekamu obutando bwa deeka. Bw'oba owuninga mu kitundu ekyo oba mu rumu eyo keeka space ka deeka kw'osulako. Kati just imagine deeka eyo w'oteeka buli kimu ssente zo buli kimu passport yo. Ekigezo omuntu omukyamu asobola okujja n'ajjawo document ye. Nga amenya bumenya. Asobola oba munno yennyini gw'osula naye.
Naji jawo naji tunda. Mbade ngamba Nigeria mbado tuwekiza. Ani nkugamba Nigeria yorusi vaitamba na Uganda. Ate juki la bed space zino. Engeri joli mnamu rumu ntio inamu just ka bed space. To uni inga chisumuruzo. Oshitekede. Oruse zo rumu zisigala nzi gale. Zigule. Rumu esigala nzi gule. Katinga buli omuye na avude kumulimu wa liye na ingira bu ingizi. Kati abachamu neba itirao, neba ingira marumu gano. Osanga passportizo nabazi kole kitinze nebazibajako. Nina abana binayambako juzo kufuna emergency travel document. So kudeka. Ngetipa manji process. Bazi tutewa. Nga bazibabieko Dubai. Basasule bazibadize. Emergency travel document. Singa obibu wako passport yo. No, I mean oba singe passport yo. Obachia wa inzo jibba wati. Chicho gambie. Chimba dembuza. Ndiyo mtu wakubanti ya passport yo. Banja ba ingila mawanga agu. Nga passport si zabu. Zaba bula koda. Katayaka lakozi sayaka luvini. Iii, lakozi sayamu duga vimune. Waliku visawe tebatu waula. Hey. Iii. Kasome era muziziri. Iii, muziziri. Balo hoza fenache chimu. To ulilanga kumuntu wakende neku passport ya talingi. Na chimu ulilako kwa nema inchaku. Iii, katibazi furumirako nyo. Okufuru manotu ukawa na bana badja wane Uganda. Kati process ebera boy. Akwata passport yetali ye nafuna dole ebi. Bitano. Ono gwajiwa kuchisawe nteba mutela kone dola bitano wansi. Taba hako chilala cha moboza. Ngakona mu entrance. Anaki. Ushitekende. Indi muna Uganda na ulimi Uganda anduogira. Problem uchi yes passport isidide kuyangi. Ushitekende. Hei. Temba aliyao. Ushitekende. Kati problemu mbade nja kuchikujira yoro wacha bantu bano babajako passport. Companies neba boss ba facing ze bizibu bingi. Passport za mwete musobode kuzitereka bulungi. Che kisoka baziba bako. Abantu bagula bed space room zezo muri bed space. Najja na collecting a passport seasona. Oba munno yenyini gwosula na ewa ansi kudeka na kulya mwaka nana. Ogendo kujigula kukeberensa okukabira wali passport nga te kyalimu. Ngoli ya jiguza domo Nigeria. Passport ziri ku sente. Dola 10. Dola 12. Oshigera kati olibu aba passport 5 maisende za abamu ngaziguza omuntu abaziguza aba wala baliye just yoli ajimu wabuyi eliyo na abatazifulumirako naye olwokubono yadduka ku boss we ku mukamawe nalekayo passport ye olusi yadduka mu company olusi bamu kuwatanga ine bicha passport bajikwatira ku kisawo kati bwaba passport ye ne sobolo muyambe etya ajitwala wagenda okusaba omulimu naji presenting nge iye Oliyalo zao ninze passport ye, alino muntu wali mikone mitufu. Ainane document ze. Kumba ina document zitalizi ze. Oshitekede bulungi. Ero mulimbagumu wa bulungi. Kapa manjiba ainane document ze. Kumba ina za amulala. Olewe zimu isao. Katichechiri ya Dubai. Ine mawanga amalala. Katie teka liyo weriri. Bulimukozi ye na ino kubane document ze. Na ye abakozi wale medua okukuma document za. Simu butagala wabula mumbira. Mumbira. Omuntu enyumba weyandi egali dewo oyino jire kandi nzigule nikubanga wali wabalala abajisulamu go uninga ka bed space chiria nebwoba okolera company nebwoba oyina employer choli na mu accommodation yeye chicho that bed space Calvin ogolina experience mwe bibintu tuone a room yosalo kubera mu ngoli nga gogantie no yangi mu Dubai chiri chikostinga like how Chiko stinga buli room. Tujibali na buli room wabubije buli. Mwumutu wa soje oni. Bunusu bitano, bunusu bisatu wa mwezi. What do? Jebuli ya bubaje mwumendu hundi ye bibao, bibu vyoma vyoma. Jebuli chisinziro bidawa. Bibao? Dira mwumu, mituwala atano, mituwala nkaga. Chegede. Nikati ya babira kwa mchibugeyo, bapangise room. Nibaji pangisa angaru kumi, luendaru nana. Atela ne company. Chino techiri kubaganda bangabeyi ya boka. Bagama nyonti mbakomerera nyo. Ne naba kolera company. Nga company ya kutu walokola nga security guard. Era nawe cho uninge bed space. Teri ya sikari gweba wanyumba yekango omuntu. Era bobo kolera company musula mwenaba. Nagana ba Nigeria wa muu. Murumu ne musula abantu muenda. Muna ijeri yomanyo sula na ye. Babera oba yomba banagana. Nja kubwa yombozi ndala nyati. Kasoke tubatangaze cha passport.
abanagana baberekana bo banayejeri nja kunyonyole mize jabwe kati ne bwoba okolera company era accommodation cho inamu ekicho keka space akosula ka kalike bintu byo oshitegeye bulungi era woteke bintu byo na buli kimu era to yaukana nyona ye ya wa mu byansula musula mwena muki abana abatendaga kulira sisi kati baganda bafe bakadama duachi te baba wa passport season kuba tugezeza ako kirwanisa ne kidda ne mateeka naye buli kadama gwe bawa documents yabula kubanga gwe bamuwa documents seasono ikama ne passport ikama yani yakaji asobola okutambula buli wamu polisi bweyimirize moroka nti olaga wa ikama ajirina okimanyi nti Saudi tosobola kulinya baso kulekango opresenting ze ikama Ekitambuliso. Kati bulugwe bakiwanga ine bistambulisa abula bubuzi. Na kunyonyode ne nga muwarabu ateka mu sente mu muntu ono. Kati bano abavayo lyentinze teka lino. Be balemeseza bano. Bano. Gwe buluba kuwase bikwogera ko obuze. Golowoza nze ne bwemba mugaganze kayanja. Nabi wo mulala. Tuchiza mu buntu omutima guba gugubye oluguba gugubye cause nkuwadde document sizo lero encho obuzeewo naddamu nenzi womulala kati omulala ngenda kuzimu kuwekako kubeteeka mulikozesa bubi nafe katulikozese bubi kubanga bwobato ina ikama tosobola kutambula filile bajja kuyimiriza abasirikale bikwogerako biruwa nti sirina omoto kabajiyimiriza direct bagamba katugeze mu basi ebiddo nga bwobira basi tosobola nakujikombako Yadala. Ii, tiketi yo, ote presenting ikama bamanyani gwe batu wala, bakufurumize ka tiketi. Ushitegede, katibu watu ina ikama. Katibu nobu taksi, obobu taksi, boso bolo kubuta ambulidamu. Nenku gambie, polise kaimi liza sawa yon na, neka kubo mkono. Ani aliomo, ichitambuliso wapi, yolono tulimuruswa hii. Bwe baba bawano. Ii, na hili yomu wala mwaruto kote launa galeta ID. Ikama. Data ikama nga tojirina bakwata bukwasi. Passport nga tojirina. Katochirabye mbere eyo. Nebuli gwe babikwasiza ko document ya to apolose. Aduse yeyiza wabwere. Kati gwo subira okubiwo mulala. Anti mama bagamba bayingire bigroup, bigroup ne bawe magezi ama. Ate kati setu wagiranga kebyo. So echo ne babanga bobe nyini bacheyo nonedde. Aba nenga banja abazirina passport sizabo. Aba basigaddeyo chobola nti bwomala ke emyaka ebiri boss taina kya kwagaza banja bamaze contract oba bakwataganye nnyo ne bakama wabo bajja kunjulira babitereka passport bebazina ne ikamu kubanga kiri mateeka tokirizibwa ku odinga biogera ku muntu oshitegedde naye omuwarabu naye kulwasafuta yenti oyagala kumuddukako ate nga bateeka mu sente banyi nafe batambulira bwerero ngende bweru Jejuwa gala kudamu kuchime nyamu. Nga dalaba meidi. Okule kango olia akubie bubi. Nosa sura sende zisuka midwaro kumi. Na ye chitufu. Okujia konga wekole de passport. Kume sigala iyo. Tetujia kujia accountinga. Nti wekole la passport. Passport yande ita iyo. Buli muna Uganda ina ino kubane passport. Atene sigala iyo tejia kufuka ya muwalabu. Nebo wabu ganye kola. Ne mukirize elio nebe bazikole la. Kubange teka weridi. Na ino. Taina kuteka mochi. Sente. Kale, tetusala suka wano na kuruwa lero, na inga tubeba zamu wa batubeba kubuli lwa kubiri, wagobele nsonga zino, ulusi tite matema, neoteka yenu, neoteka uruo kwa galo kubeda angi nsonga zino zijabulu unje, tazigata nyo, nsonga chitumula munu, tuwa matuwa dengo yuzi zingu ya neva nubaba, temachusa, jotu wabalabi muzino, nerero, uruo kwa galo nsonga ni kutuke kwa direct, tuzite matema, So, but you regain the cabinet and the years again. Kale. We were able to call was stable. My body was to man up in a tuja and a two in Tuga, Yvanga, the Kans, Jambi Bagan, Beno, Nena Bajiba di Mukubangi, we had the Laboban Sumbua. Hey, Kacha, I know Buzibu, Ebueru, on Kubi or Nonyako WhatsApp 075-798-6069. Oyagala genda bweru kola mirimu mirala bino bwo akola nga kirina waitress bichi nkubira ako direct 075-798-6069 nakugamba ko zinyera kuwa sister wangu mtwali muleta genda kole kati nzaje oba obujulizi aha tebalita bagaye nti uli Calvin mkutwala muka mulabe duka mulabe duka wala mwana anywa na mataga eri ya kolera mchimwe ya gala eri abera muka SC abone
Uganda Byogere.